ssente zaffe tukuwe ssente zaffe okuva ku ntandikwa y'omwaka guno abakozi b'ekitongole kikesisi abalongoosa enguudo z'ekibuga bazze beeyiwa ku nguudo enfunda eziwerako okulaga obutali bumativu bwabwe ku mbeera gye bakoleramu kw'ossa n'okulwawo okubasasula ng'emisaala gyabwe. Mu mwezi gw'omukaaga bano baalumba n'ekitebe kya KCCA ne bayiwa ne kasasiro ku wankaaki waakyo nga beemulugunya ku nsonga z'ezimu era ng'enfunda zino zonna olwo ne bazze balusimba munnankulu w'ekibuga Dorothy Kisaka kw'ossa n'omumyuka we. Saba Muzeyi Museveni bw'aba ndaba ku TV ku buli wamu akirize Dorothy Kisaka mujje ku mulimo aguwa omulala asobola. Kati oluvannyuma lw'okufuna amawulire ng'omukulembeze w'eggwanga bwe yakutte ku nkoona abantu bennyini be bazze beemulugunyaako abakozi bano bakedde ku kijjukizo ky'ameefuga mu Kampala era we tubasangidde nga bali mu kucyacyancyanga kimezezza okw'enjala nga bagamba Mukama yazzeemu essaala zaabwe. Yesu nanyaffe ebitiramaliya yebale tulwanira nabwe tubanja naye tuli basanyufu tukakasa tugenda funa essente zaffe mu bujjuvu. Twebaza pulezidenti olw'okutuwonya Kisaka ne Luyimbazi ne banne. Kisaka ye agende mirembe era amaboko tugenda kasonda embaga tugenda kugirya olw'ensonga embeera gyatulemezaamu abaana baffe bali waka tebasoma bonna. Bano batuuse n'okunyeenya ku galiba enjole kw'ossa n'okukoola obuyimba obusuuta omukulembeze w'eggwanga olw'omulimu Makunale gwe yabakoledde. Abalala essanyu basazeewo kuliraga mu ngeri ya kukungubaga era balabiddwako nga basitudde kassemufu ng'abalala bwe basaakaanya mu ngeri y'okukuba emiranga kw'ossa n'okuwanika ebipande ebibaddeko obubaka obw'enjawulo. Bano era baliko bye basabye oyo agenda okuddira Kisaka mu bigere abakolere. Twagala batulufunira omuntu omulungi ayagala abantu alumirirwa abantu be wansi ajje alabe emirimo gye tukola atusiime. Twagala tusasule emyezi gyaffe mukaaga agituwe. Twagala batuwambaze tetulina reflector. Omuntu agenda okujjano nga director asooka agata abakozi divisioni zonna asasule n'amabanja g'abantu abaana balaba bangi ba. Kyokka baagala omukulembeze w'eggwanga leme kukoma ku kyakugoba bano wabula akole okunoonyereza okugazi ku bantu abalala be bagamba nti balemeddwa okukola emirimu gyabwe mu KCCA. Pulezidenti akomewo mu kitongole awo adde waayere wakyaliwo emiziziko mingi. Nga bino byonna bigenda mu maaso poliisi obwedde ebeegesa emmunye era bakira bw'eraba essanyu liyitiridde ng'egezaako okubakkakkanya. Mbasaba tukakane wansi tukume emirembe tuleme kuba ekerere kerere ja kuvira ku security okubagobaganya wano. Wakati nga basaakaanya ayogerera KCCA Daniel Nuwabini azze n'abagumya nti ekitongole kyetegefu okukola ku bibasoomooza era n'abasaba babe bakkakkamu nga bwe balindirira omukulu omujja. Bwangu ddala ensimbi zigenda kusayiningibwa emisoso egibaddewo mu Town Clerk emisoso egibaddewo eyo yonna kati giterezeddwa. Kati ekirindiriddwa ye gavumenti okulangirira abagenda okugira nga baddukanya yaffeesi zino na butabwe bagenda okwanganga okusoomoozebwa abakozi bano kwe bayitamu mu ngeri yawakula ennume tewakulemu.